Ankwaniza mnafa kulaba ku Family TV akawungezi kano kulwaliro mwebale kubanga jimuli mukama mulungi ekisera kyonna. Amanya omuliga Silveri Pogolfe ne program ensonga mutugenda no kunsonga enkulu ennyo ezigenda maaso mu ggwanga iranga zizo ezitembetibwa ne zifuka omulamwa omukulu gwe tupakanyako ebirowoozo okusinzira ku bagenyi bembandese olunaku okay. Ebimu ku bikulu ebitambudde mu ggwanga bikulu nnyo naye nga okufa kwa Dr. Spence Tolwanga kukoze nnyo amawulire era almost stories esinga bizibadde zibikiddwa olw'okufa kwe abadde ne front page abadde azitutte nnyo lwaki olw'ensonga ez'enjawulo nti olw'ekitiibwa kyabaddemu na byonna ebitambudde so nga ate n'ensonga endowooza nti wiiki eno ebadde enkulu nnyo y'ensonga y'abantu okupakanya ebirowoozo ku misolo gavumenti oba palamenti gye yaleese n'okusobola okulaba nti bagiteeka ku bintu ebyenjawulo ebikwata ku bantu emisolo ku data emisolo ku ntambula emisolo ku bintu ebirimibwa policy ez'enjawulo so abantu beraliikirivu so tulina kipakanyako ebirowoozo tulabe the way forward so nga ate n'ensonga endala wiki ekoze amawulire ye gavumenti okugamba nti egenda tunula mu nsonga ya kafyu kubanga kirabika eremesezza bangi okubaako kye bakola okay so byebyo byendowooza nti bikulu nnyo tujja kubanga tulaba ensonga nga bwe zitambula naye nga byonna abakulu bo batedde dda ku seti kyazizza abakulu navu ddala ono ye distinguished senior citizen of the country kugamba omu bakukunavu eggwanga lino omutuuze ow'ensonga ate alabe bingi byonna birabye kubanga ayise mu bintu bingi yaliko minisita ow'ensonga ezikwata ku buntu bulamu n'empisa mbaka palamenti abadde mbaka palamenti kumala ebbanga ddene looya mu kuguddala awandiise ebitabo gwenna ku seti wano simulala mukadde waffe Dr. Miriam Matembe tukwaniriza ino Family TV buuza kubalabi baffe abakulaba webale nnyo ssebo njagala kwebaza Katonda atutuusizza olwaleero kubanga munnange bulwe bukyatolowooza nti maanyi go era nsanyusa okulaba nti nange kwendi mbabuuza nti mulumuti eyo mweyongera okunywera kubanga embeera eno nga bwenjirabye kujjako ng'onyweddemu Katonda mu maaso eyo simanyi tuyanziza oyo mulabye ye Dr. Miriam Matembe ate nga she's a family person muntu w'amaka nnyo agalagatirire ebibuuzo bingi ebikwata ku nsonga eyo ajja kuba nawe abaako kyatubulira kyanziza omukugu omulala ddala awo nno nga mukugu mu byanfuna abisomye abikuguseemu abikoze ate mukulembeze kale omukadde waffe Tom Sewabuga kakubuuze kutwaniriza seba ate sente bomulundi wekalagala kikulu nnyo ddala neyanziza ne munnange mukama waffe mukyaziza mukyala Miriam Matembe abatulaba eyo mwenna nange nsanyuse nnyo olwaleero olw'omukaaga luno okuba nammwe wano ku Family Television beebaza byonna bye muyitamu newankubadde wiiki tebadde nnyangu byonna bye tuyitamu si byangu naye twebaza Katonda nti abamu akyatukumye nga tuli balamu era tubasaasira abafunye ebizibu eyo ate ne twebaliza wamu Katonda abafunye ebirungi bannakalagala mwenna ngize nga nkyabatumira tumugira mubaayo tweyanziza oyo mukugu ddala mu byanfuna kuba maaso tujja kugera ku nsonga ekwata ku misolo gye yalise gavumenti ajja kuba atemeratemera ddala lwaki birina okubaawo atule ne kitegeeza naye nga ensonga enkulu nnyo eriwo okufa kwa Dr. Spence Tolwanga kwayongedde okubuuza ebibuuzo bingi okusinziira ku mawulire agafulumye nti omu ku abo abaakola enteekateeka z'okuba nti gavumenti nejja mu buyinza kubanga yawaayo emmere olusuku lw'olulamba lwagenda n'ebirala bingi ne bannaddiini abalala bangi Kadino Wamala Nsubuga bakola kyamaanyi ba Reverend Father Seguya bonna Reverend yali Father Seguya leero bakola kyamaanyi kulaba nti nno bayita gavumenti mu buyinza so mu byonna pulezidenti byadde amwogerako yayogedde ku Dr. Spence Tolwanga nga omu ku abo abaakola omulimu ogw'amaanyi kibuzo kiri kimu bwebanga bakola emirimu gy'amaanyi mukuba nti yakola omulimu gw'amaanyi lwaki ate bajja mu byobufuzi ne batandika okukonda eminga n'okukomentinga ku byobufuzi ebigenda maaso mu ggwanga ate bakuba ku nsoloboto kati mukomaawo Dr. Miriam Matembe kino kankimuwa akisookemu atubulire ddala bannabyabufuzi ne bannaddiini buli muntu alina kukomawa kuba kirabika ebitusobedde kugamba Yesu yakomawa Yesu kubanga abanyaddiini katugambe nze ndi mukristaayo ffe obunyaddiini bwaffe tubusinzizza ku Yesu Kristo ayajja
atugatte connect us otuyunga ne Katonda tuyunga ne Katonda kwa Katonda yali atuvudde Yesu oyo bwe mba musoma bwe yajja mu nsi muno yasangawo abafarasaayo abafarasizi abo bali balowooza nti bamanyi biri ebyagundi ebya Aburahamu ne Isaac ne Jacob mateeka gali agedda getwanemenya Katonda n'atugoba bo bali basinzira kwago bayimiridde kwago tebagatuukiriza ebintu byonna tebigenda bulungi abantu bali mu nnaku obwavu buyitiridde ebiki byonna awo ku bbali wano waliwo bano be tuyita Herodites Herodites abo ba Herode abo be balinga ba Museveni now kati ba politicians abafuzi abali awo bano bali mbedini bano bali wano naye bona teriya yali akola bulungi abantu ba Katonda okiraba teriya yali akola bulungi abantu ba Katonda kati Yesu najja mu nsi muno atulage abantu ba Katonda balina okukola ki okuyisibwa batya ye ekyamuleeta wano bw'oba osoma mu kitabo kya Ishaya esula 61 olunyiri lw'okusooka kutuuka ku lwokusatu bagamba nti yajja kubuulira enjiri ey'amakulu amalungi nti Katonda akola ki abaagala muddire abakolera ebirungi ne bagamba nti yajja emitume yali eri broken hearted agizimbe ebeere bulungi najja to proclaim freedom abo bali captives abo alabe nti bafune eddembe lyabwe bave mu darkness najja ku comforting abo balina ennaku abwavu ababonaabona okiraba gwe kakati ono Bishop Lwanga bwe yalaba Abannayuganda babonaabona basafaringa Museveni agenze mu nsi yakola ki ng'akola nga Yesu naye n'agamba nti kanteekeyo nange abantu ba Katonda baleme okugira ki okubonaabona yajja abana ababonaabona akole ki abajjeko era nze njagala kukubuulira Yesu oyo woolaba ye muntu wempita the most transformative political leader yasingayo bwa politician mu nsi muno yes yajja mu sura ejenkugambye n'adeclaringa points z'endooza zaali 6 ezaali zimuleese Museveni yajja wano n'adeclaringa 10 Yesu n'adeclaringa 6 omyaka 3 n'alonda cabinet ministers bali 12 n'abakyala n'abasajja ba public service bw'osoma chapter Luke 8 ojja kubisangamu n'abalonda yalina vision ali committed to his vision n'alaga abantu engeri gye balina okuyisibwa abafarisayo ne bamukyawa aba politicians ne bamukyawa naye n'ateekako ekkubo nti this is how abantu bwe bulina okulivinga bwe mutyo abali ennaku n'abasumulula mu nnaku abali tebalaba n'abagula maaso yali akola ki akulembera abantu ng'aweereza abantu ng'abalabirira ng'abakola bulungi politician kitegeeza ki bukulembeze politician kitegeeza obukulembeze nga bw'ojja abantu munaku nga bw'obaweereza nga bw'okola butyo myaka 3 abantu be 12 abo naba public service bonna vision bali bagikutte n'afocusinga to his vision ey'okununula abantu bave mu nnaku myaka 3 n'afiira vision yeeyo abantu be 12 teyabakyusanga yali amanyi ebizu byabwe yali amanyi weakness zaabwe teyabakyusa naye ng'abayigiriza abasomesa katukwate no kkubo katugende wano myaka 3 n'afa naye kati myaka giweze 12 abakulembeze ba Yesu Kristo abamugoberera beeyongera bweyongeze kubanga obukulembeze bwe bwaleeta hope bwaleeta happiness bwaleeta joy n'afuna n'abamugoberera naye kati tukyamugoberera nange kati ndi mugoberezi wa Yesu nze njagala kubuuza Museveni yajjawa 10 point program ba ministers yakamala bameka bw'omugamba nti osobeza akugoba vaawo gwe walaba Yesu yagoba gundi yagoba Juda oba yagoba Petero yamwegana bwe yagenda Petero teyamulekera entebe kubanga yali amanyi nti abantu balina weaknesses balina ki so he was the most effective politician nze weemanya yatambula mu nsi muno era abo abamugoberera balidinga bulungi kyovoola abamusajja wattono bambi omukulu waffe Dr. Spirian Kizito Lwanga yazze mu nsi muno n'akwata ekkubo eryo
eri abadde akwata ekkubo eri Yesu yamulaga kubanga bakugambye byonna byakola ataddeko ayambye abantu amalwaliro ekintu kyonna akikoze enjira gibuulira dreams abadde aziina n'abakadde abadde agala kubategekera kati oyo oyinza otya kumugamba nti va mu byobufuzi kiki ebyobufuzi kiki njagala kubuuza abantu waliwo n'omuntu nti bano ababufuzi bakola ku bano ab'eddiini bakole ku bano oba nze matembe wano bwe mba njagala kulya oba mmere oba ki oba eddwaliro baki ab'obufuzi ndi wano oba baagala kumbuulira enjiri nve bibi nkole ebirungi nze the same person so how do you separate kankubuulire separation wetuukira evaawa era ne president Museveni yakikolako yatugamba nti ye bwe yali akyali muto yagenda jindi eyo mukono mu conference yaba abakristaayo n'ayagala kuleeta nti bana ba South Africa balina apartheid okususula mu mawanga nti babateekeko resolution bali ne bamugamba ebyo si byaffe ebyo byansi ffe tuli mu byeddiini n'agamba nti nze ebyo nabivaamu okulokoka nenkuvaamu nti era nze saagala abana bagamba ebyo byansi ebyo bya ddiini ffenna tuli bamu tulina okukolera wamu that was President Museveni ng'atuuse wano ne NRM era bwe baextendinga NRC aba reverends ne ba priests bajja mu parliament kubanga nze nayinayo ba reverend bajja mu parliament naye yenyini n'appointinga ba reverend in politics naye bw'araba bw'atandika kukola ebikyafu ba politicians babatandika kukola ebikyafu ebifudde bitali mu magezi ebyokubonyabonya abantu ebyokubba ssente ebyokutta abantu ebyokubasiba kubanga balemera mu kulembeze kati wooli ow'eddiini kubanga yayimiridde mu fairness ne justice ya Katonda tabikkiriza ebyo n'olwekyo bw'abigaana awo babamugambira nti biveemu kubanga njagala kubuuza amasomero gonna simanyi mere hiro gonna gasooka kuzimbibwa gazimbibwani gana Nsambya Rubaga hospital zonna zaki ziweereza abantu bate ziweereza abantu kakati obyawukanya otya okuweereza abantu n'amawulire n'amasomero n'amadwaliro ebyo si governance tusobola toyina bwobikyusamu toyina bwobiseparating they are not separable but babireeta bw'alaba nti bagenze ne wrong bano aba Yesu bano abanaddiini in fact si banaddiini abaddiini nabo banga tongamba n'abaddiini nabo era kankubuulire gwe Yesu bw'atuuka wano nga kati Yesu aze wano mu Uganda n'abamadiini n'aba politicians bonna bamugoba nga bali ba Herode n'aba Farisi bamugoba kubanga yajjanga ayina justice fairness equality ayagala abantu be babeere bulungi kati bo bali abaddiini nabo baagala kutubba obamanyi ba pastors bonna kati babagula buguzi bye bakola abakazi bajja ne bangamba pastor wange bazeya pastor angobye kati bonna bafaananira nga buli Uganda evunze abantu nga archbishop oyo atugenzeko kyova olaba kitusiza bubi nnyo nnyo ennaku yonna etutta kufa bufi first of all agenze nga bukyali ate yabadde ayimirira tayimirira n'ayogera bwogezi naye n'akola n'akyusa abantu n'abajja mu nnaku n'abajja mu bwavu n'abafaako olaba abantu bonna bwe babadde bakaaba gamba he was an effective politician after Jesus Christ tukiraba naye bali politicians after the devil ensonga ye program amannya omuliga Silver Paul Felina mukadde waffe Dr. Miriam Matembe ng'olunno mukuddala ate munnamateeka mukyala wa mufumbo atera munnamakaddala atera mukulembeze atula ku lukiiko olufuzi ekibiina ekya SEDU ekivunaanyizibwa okulondola ebyokulonda bitambula mu ggwanga mukulu economist kakati gasina kutwala byanfuna biri ebirala emisomo gyazzeemu sooka otuwe comment ku kino Dr. Miriam Matembe agamba nti bannaddiini bano okuva okwogera ku byobufuzi ne boogera ku nsonga eziruma abantu ng'ate bannabyabufuzi bangi bati bakyagala kikoonebweko oba nobagamba ku ebyambe bakola kyekibaviirako obagamba nti kati mukomaawo kibuzo kiri kimu nitulebe bannaddiini ate bafuka partisan n'agamba mukalu mulonde gundi aba mutuufu taba mukyamu ng'ayawudde mu bantu
neyanziza nnyo okusooka kanziremu nga ngamba nti kitalo nnyo kitalo ddala eri bannayuganda oba oliawo n'ensi yonna okuviibwako mukama waffe mu katonda omunene bw'atyo ate nengenda n'eruweero eri ne bannaluweero ne mbasaasira nnyo nti kitalo ddala kubanga ffe bamu ku be yalera newankubadde nze siri musajja mukatuliki naye bwe mba ni munnaluweero sinza kukeera somehow yandera ng'ate oli mukulembeze ate era ne tufuna omukisa nti awaavudde omunene ate era tulabika nga era ffe mennyini ffe tukyazibika muli actingi so ndowooza luweero oyo mumulaba n'eri emabega munnange mukyala Miriam Matembe naye akimanyi nti era ne luweero ye yava era embeera eri so luweero oyo yaleta gavumenti yaleta gavumenti gyetwali twenyumiriza mu kusooka naye katukitwale nti sijja kirwako nnyo naye bannaluweero twekubireko mu ngalo nti oba oli awo tuleeta abantu ab'obuvunanyizibwa eri eggwanga leaders bano abali religion baawula mu bantu tetujja nnyo kugamba nti bali partizani nsanyukira nnyo nze omuntu kubanga bw'obeera bishop oba bw'obeera reverend n'oli n'abeera teacher n'omulala n'abeera pilot musigala nga muli bantu era buli muntu aba n'endowooza ye siraba nsonga eri mu nze nga nze Tom okuwa endowooza yange ne bishop naawe endowooza ye n'omusomesa naawe endowooza ye gwe n'olondamu oli endowooza njikuwadde ku mmeeza gigule oba togikola ki togigula sirabawo kikyamu kyonna mukama waffe mu katonda eyawummudde kyabadde ayogera bubi eri gavumenti oba eri abantu abadde aliisa ekigambo eri endiga ze osinza kulota noga nti mulonde gundi naye simanyi oba ekyo yakyogera wabula omuntu nze kyenzijukira mu byadde ayogera nti kale oba oliawo abadde ajjayo ekifaananyi geno view ku kintu nti katugeze mute abantu abaasibwa mu biseera ebya covid ebyokulonda kakati gwe nga gavumenti gwoga ffe baaliko naye ngaekituufu kiri ki abantu baasibwa kuki bafunye platform eri fair okujja mu kooti babavunaane oba abantu bali eyo babonyabuzibwa muki mu makomera so omuntu bwajjayo endowooza ye saagala nnyo omuntu akyetikka nti ate gundi ayogera bwati ate nonze ngenda netunulye olaba ekyadde Tanzania natunudde Tanzania Magufuli afudde ensi yonna ngeri maziga natunulidde bishop waffe nga afudde ensi yonna ngeri maziga niti bakungubaze kitegerekeka anti kati fene waffe waliwo era ebitukugira Magufuli walabye eri ng'abantu nabali fuli ne wano n'okuyingira eri ate nerubaga okuyingira wadde babadde bitano so controls zayiziyitire buli kimu bakirinnyirira naye abantu ekikulu kiri nti nange we nabadde nga mpulira njagala ngende embeereyo naye ng'omukisa saakoze eki so omuntu okudda ku street n'akaabira omuntu kitegeeza omuntu oyo aba mulimi nnyo abantu bano bannaddiini bakola emirimu gyabwe nganaffe bwe tukola tebalina kwako kkomo ate kati kkomo lyati buli lwogaginga buli lwoziba omuntu emimwa kitegeeza gweolina ebyo byoyagala okuyisaawo ebibyo ozibikire leka omuntu oyo ayogera gwe bigule oba bigane oba muyite mutuule balina Visit Uganda Joint Christian Council ekibiina ekigatta amadiini gonna anti waliwo ekigatta abakristaayo n'abawo kino ekyayita Just Council ahandoza interreligious council exactly kiki abakristaayo ebibiina ebyo ekibiteesaawo okufuna endowooza ez'enjawulo ate ziddeyo era mu bantu abagoberera ekigambo kya Katonda eddiini lwaki yajja mu nsi bantu bameka abamanyi nti eddiini yajja mu nsi lwa kintu gundi eddiini eriwo okutushepinga ffe kugoberera endowooza za Katonda ebirungi ebiri mu Yesu Kristo omwana wa Katonda eyaleetebwa ku nsi okutulokola abantu bano batambuza nguyite musalaba batambuza message eyaka actually singa Yesu
yali muntu nganze ng'atambula ye yandibadde yeekolera emirimu gya Bishop Lwanga yandibadde akolera Bishop Lwalira Kazimba anti yagikora ng'akyali mu nsi yagikora of course yakola kijo okiraba sagikugambye era munange agambye nti singa Yesu ajja n'akyalako ate bannaddiini abamu singa Yesu ajja n'akyalako be basooka kumugoba oyinza okulaba ebintu nga bino obukale so ekyo nyinza okufundikira nga ngamba nti mukama waffe awumule bulungi ne abadde ayogera nga to speak your mind ebirowoozo bye okugjayo endowooza yo gyolina nga toyina kyobikira abo be ensonga program Madam Miriam Matembe kati omaze otugamba nti bannaddiini bano balekebwe bakole bulungi emirimu gyabwe naye bw'obadde oganoga nti eriyo bannaddiini atabamu abaleka nti bakoze obuvunaanyizibwa bwabwe ate bo ne babeera nti ate bo beegatta ku bakozi b'ebikolobero kati ate yanaani abakiikinga anti okimanyi nze ekizibu kyendaba Uganda bambe yayonooneka eyonoonese empisa eneeyisa n'obuntu bulamu bivudde mu baki mu bantu generally nze nakiraba nakikakasa bwe nagenda kwesimba mu kalulu nga nsubira nti abantu abazeeyi abakadde bamanyi kye baagala bwe bagenda kulonda bajja kulonda omuntu anaabakiikirira bafune kye baagala naye bwe twatuuka nenda bonna babaguze nga bagula kabaragala bakibona nengamba bannange awo we nakakasiza nti Uganda mu butuufu egenze era omuntu ajja kulembera Uganda eno mukama nga amutuleetedde ebiseera bino eby'omu maaso omulimu ogusingayo obunene gwalina okukola kwe kuzimba emyoyo y'abanyayuganda abanyayuganda emyoyo yaabo egenze ethics and emyoyo ethics and integrity baluzinze ethics and integrity their moral fabric is gone amaaso gonna gali wavaamu ki ndi ku ssente ndi ku ki n'olwekyo nabino ebyakatonda byokujja bano general bano ababuulira enjiri nabo bali mu kulya abateekako amacaaki nabo nga bagamba bantu leeta kitole kikwate leeta ssente babbira ddala abantu ebiseera ebiringa ebiseera bya Yesu yaga nti balabe bano waliwo bwe bamugamba ne baleeta kati tuweerezaani tuweereze Kaisari oba tuweereze Katonda n'abagamba mwe muleete sente eyemu n'abagamba nti omuntu oguli ku sente eyo gwe kiki nti Kaisari n'abagamba bamwita Siza n'abagamba nti Siza mumuwe ebibye kiki sente ne Katonda mumuwe ebibye ebya Katonda kiki obulamu ensi emyoyo gyaffe buli kimu kyonna ebyo bya Katonda naye byasiza ki sente naye kati abantu bonna ebya Katonda babikoze eki babivuddeko babitadde ku bbali bonna badduka ku byaki byasiza sente nzije mu ki biki n'olwekyo n'abapastors abasinga obungi abo bwe tuyita religious leaders omanyi religion simanyi bwe nkinyonyola kati kyetaaga okunyonyola bulungi religion Yesu bwe yajja kulwanisa religion yajja kulwanisa religion does not mean followers of God religion tekitegeeza nti ono omuntu ddala agoberera bya Katonda agoberera amateeka galyawo religion tokola ki omanyi Yesu bwe yajja waliwo ebino ebiragiro ebigamba Yesu yabagamba nti ebiragiro ebyo byonna ekisingayo obukulu yagala Katonda nga bw'oyagala wekka yagala Katonda n'omutima gwo n'amaani gye n'ensolo byonna omwagalire ddala bw'oba oyagadde Katonda n'oyagala ne munno nga bw'oyagala wekka kiba kiwete era singa Abannayuganda wano abakulembeze aba politics n'abakulembeze ab'eddiini singa baagala Katonda n'omutima gwabwe gwonna ne baagala Murana singa Uganda terimu bino byerimu naye bwe ekyokwagala Katonda nga bw'oyagala weka bakitaddemu yagala ssente owulidde yagala obukulembeze ne ssente nga kya Katonda kakati yagala baklani bo barelatives bo nga bw'oyagala weka kugamba eyo gundu formula ekyuse yagala love Katonda with all your heart with all your mind and love your neighbor kati kikyusize yagala obukulembeze love power and wealth
okiraba n'omutima gwo n'amaanyi go kati yagala abooluganda lwo n'abakulaniyo nga bweyagala wekka bye bikoleddwa kati mu Uganda oba mu banyadiini oba mu politicians ebyo byo bikolebwa kyoba olaba eggwanga likoze eki lifudde n'olwekyo nabali nabo kujjako nga bavuddeyo kati yo nga muzeeyi waffe Cyprian Kizito ye abadde ku mulamwa yagala Katonda yimirira oyogere Katonda bye yandyogedde wano ng'olwana ku bantu babali mu nnaku kubanga Yesu yagamba musirikira wano muyinza mutya kusirika wano abantu bali wano babonabona era ojjukira Katonda bwagamba bino ebirowoozo biba nti ffe twagala kino na kino by'eddiini nze omanyi birimu nnyo saagala nyonoona ebiseera wano naye bw'oba osoma Bayibuli n'ofuna wisdom y'okuinterpreting ebigambo by'omu Bayibuli omwo omanyira ddala message Katonda gye yali era omuzeeyi waffe ono gye yaliko ayimiridde oba afa oba wona tetakoze kwogera kwokka agenze abantu abamobilizinze bataddemu ssente naye abateereddemu abakyalidde abasaasidde abalabye baimprovinze mu economic development kugamba badde ddala mu mulamwa okiraba batono nnyo even religious leaders wano nze kati nze simuyita religious person muyita a godly man muntu wa Katonda ekintu kituyita godly people muntu wa Katonda godly people bayinza kuba mu religion bayinza kuba mu politics ate mu nsi ya bulijjo nga anti kyengamba kati bw'ogamba nga nze si serving I give Caesar what is due to Caesar and I give God what is due to God. God te separatinga yabagamba Caesar muwe bibye nga musavinga mu ngeri gye musavinga Caesar ne Katonda mukola ki muwe bibye so oyinza otya kugamba nti gwe sigara wano yabagamba kyagamba give Caesar what is give God ebibye n'olwekyo omuntu y'omu yaweereza Caesar ebibye naweereza God ebibye ekikulu okumanya ebya Caesar byani ebya God bye tuyanziza njagala tusuke tuwumulemu kati tukomawo tugenda kwongera kukikubaganyako ebirowoozo n'oluvannyuma ate tugenda ku nsonga endala tuva ku mukutu eno Family TV programu ensonga In the world in which I lived by then, there was no nursery school in our area. We couldn't hear about them. Those days, you would have basically 3 clothes. The one you use for everyday work, and then the one you keep for Sunday. I asked some of my friends, whom I knew used to go to Chevambe every weekend. I tried to describe it. They said, oh, we know that girl. Things of this world really don't matter so much to me. Yes, I need them, but they really wouldn't take me away from God. I was born under a mango tree, but the mango tree is since gone. Wanaffe mukulikeyo mukumulako tukyagenda maaso ne program ensonga mwetunulira ensonga ezigenda maaso mu ggwanga naddala ezekandi zikutte akati nga tunagiwunzika ddala ensonga gyakuddako wa mukulu Tom
Dr. Spian we yalita nafa yakola statement n'agamba infatti kwali yali Easter mazukira 2018 waliwo faazi omu yafa n'agamba nti bannange waliwo faazi oyo bwe yafa ne wayitawo nga 23 nga aba gavumenti batuuse nga bagamba Dr. Spian nti wali muno nno mu nnyumba bali musula faaza mulimu ebyaffe nagali kali yamwe mugende mubijje mutibagende bajje zibasitola kakati yina akifunza nga bambega n'abafaza gye bali nimbali na dini kali kibuzo kiri kimu kakati bubanga nabo bakirizibwa okozesebwa okubeera bambega kino kiyinza kugwa kitya nga bakirizibwa okubeera bambega benyini bannaddiini kati bayinza batyo okulamula ensi mu bwerufu nga tebambega omanye ebintu by'ensi we tutuuse tutandise okwewunya ebintu bingi mwewunya nze ntandise okwewunya ebintu bingi naye sirowooza nti ebimu bisobola n'okubeerawo naye kwegamba weebuuza kati munnaddiini abega ki weebuuza munnaddiini abega kwegamba extent ya politics gyatuuse ne mu buli kimu oba olaba nga wabeerawo abantu babeera insecure bo bennyini nga olina obuyinza naye nga ate owulira nti insecure kati kiba kitegeeza kyekyo nti ne way forward togiina so bw'aba yayogera ensonga eyo saafuna nnyo mukisa naye bw'aba yayogera ensonga ngaeyo nga ne bannaddiini tulinamu ate bannabyabufuzi oba abakessi oba baketera gavumenti ekyo nakyo kyewuunyisa naye oluusi kiyinza okuba nga kyali kyetaagisa simanyi oba nga kyali tekyetaagisa naye tutunuulire ennyo bannaddiini nga abalyoyi b'emyoyo ffe gye tuli kubanga oyinza n'okwekanga nga akantu ako kaali kake ng'omukuumi abali bajja abakulu ba gavumenti nti onabaddiini ebyaffe wano simanya nti mu ngeri ki kubanga nange singa mbeera n'eyange era mba ne layisinsi yaayo kati tomanya ayinza okuba nga yayiye for self protection yes oba ate sindi mbega nti alina okubeera n'akantu ako eyo saaga nnyo tugendeetuwamu naye ebintu we bituuse mu Uganda empathy kyeki the act of understanding one's okubanga gamba aliwo muno kyayitamu muli naawe nobeera ngaosobola okitegeera noyambalakokatuze so abantu bano bannaddiini bagezaako oluusi okwambala engatto z'abantu abo bye bayitamu katugeze singa wabeerawo okufa kw'abantu kungi somewhere singa wabeerawo enfa eyeewuunyisa somewhere lwaki omuntu tavaayo n'ayogera ku mbeera eyo nga afumiitiriza n'oyo oba relative w'omu ku bantu abo aba abafudde katugeze nga abesudaani abafudde abakubiddwa amasasi gwe tobaako obudde n'olowoozamu noga naye singa nze nyambadde engato z'abantu abo nokyefumiitirizamu so bambalako nabo ku ngatto ezo onzikiza mukwano gwange omu twatuyimya naŋŋamba nti omanyi nagenda nembeera nali ku street awo nga nekinjagala ogula bweru naye nesanga omukyala nga yeebase ku street awo kyokka nga nze ate nze nsula mu kalina nagamba naye omumanyi kaŋŋende gulumukeko mbadde nsulako kanguveeko nze wali wansi nfanire omukyalo kubanga naye muntu so oyambaleko ku ngatto ezo gamba bukulembeze okulumirwa abalala wonderful mami nga tukiwunzika way forward tukiwunzika bwe kibanga mulimu abo nga Spian bweyagamba nti bambega nkoyo okumbega kwega nti nkoyo okumbega nti eri ababadde bamubega naye nga bafaaza bannaddiini bannaabwe kati ekyo anti nakugambye dda nti religious people abannaddiini ababiina abalungi gye bali tekitegeeza godly people nti bali hole tulina separation mu nsi muno ne mu religious people oyo mulimu abantu ba sitaani namuno mugwa mu public politics mulimu abasitaani kugamba the thing why I tell you Jesus came ajjeyo bano abagambe mwe muve mu sitaani nammwe muve mu sitaani mugoberere ekkubo eryange ekkubo erirye lye godly
godless simanyi lwaki abantu bateera kugamba religious nze nganze I'm not a religious person. I'm a Christian. I'm a follower of Jesus Christ. I am not religious. And for me ekyange relationship yange gyendina ne Katonda wange Yesu kye kyamuleeta nkubulire nabana abasiramu obo bayise kiba relationship gyayina ne Katonda we nesi relationship nabano ba leaders bakibaki kubanga bobo ina relationship nungi ne Katonda wo yekuleetera okuba relationship n'abantu Katonda be yatonda yekuleetera okukola ebyo ebintu ebirungi n'olwekyo nze njagala bampuliriza era ngamba nabana abagenda pastor wange yangambye kino pastor wange ne bagenda ne bagoberera pastor wo ye Jesus Christ kakati bali abogoberera bakutwala bakulimba bakola kyebyo nabye bakola ekikulu kankubulire abantu abampuliriza nde njagala bategere bobo ina omukwano bakiyita relationship kyeki enkolagana yo directly ne Katonda wo okwekwo omuntu wetuyita godle abantu abayita godle bebatambula mu kubaga amalungi ne bakola ebirungi era kankubulire singa abantu abalidinga ng'ecountry yaffe eno Uganda baabo ba godle people okubonabona tekwandibaddewo era juzi mbadde nebasi siteera kuloota bwe mbiroota olusi bigenda ne wali obwendoota nenzijukirako kamu nagenze kuzukuka nga Mukama amugamba naye mwe muli redde nibetegefu mwabali redde mwabali mwetegese ngagamba naye mwe abakatonda mwetegese kutwala eggwanga olowooza twekeka kutwale abadambuuza mwetegese mbawe eggwanga lino ogamba netegese okufa lowooza Katonda ali kumpi kuntwala nze ayagala mbeerewo kubanga yambuuza mwetegese okutwala eggwanga lino njagala kukubuulira singa the godly people not religious not politicians ne godly people abo balina omukwano ne Katonda singa be batwala eggwanga lino ne balikulembera wandilabyo b'ennaku ebaawo katuunzikira ddala tuyanziza kwekigambo kibaire kirungi nnyo naye oseke emu yokka eggwanga olirabawa nga tuviddwako abasajja abanene abwe batyo njagala tukigale ndekigemu yokka tuviddwako Muzata tuviddwako Dr. Kalisa many prominent people of God olirabawa nsubire ekibuuzo kyo tekiri mu trend tetuteekamu kigambo trend nga tufunze bufunze waliwo mu byobufuzi kye bayita think tank ntikita kugamba wetujja amagezi eŋŋanyizo ly'amagezi katinga mukyala Matembe ze mutwala nti kyogere buno gante ogambye otya Dr. Matembe omutwalanga nga think tank oyo mutwalanga eŋŋanyizo ly'amagezi nze mutwalanga moving encyclopedia actually ndowooza kyekigambo kye tuyinza n'okukozesa ekituufu tufiiriddwa abantu betubadde tusuubira nti betulina fe kutoolako ku magezi gaabwe tugeyambisa nga balina mangi kakati ate kano sande yagadde kwegabafa ku speed simanyi Mukama Katonda wakyakikola bati kusaawa eno naye Mukama atusaasire tuvibwako abantu abo oba banagenda baddawo but it takes time abantu abo abakula ennume ngengero zammwe tewakula emu so emu bweba egenze kizibu okugizaawo naye Mukama atusaasire okusooka abatwale abawummuza emirembe atusobozese okutuwaayo era abalala agende ng'azibikira ebituolyawo atubonereza nga byagamba okujja okubonereza abasobya naye bw'aba abadde atubonereza ati emboko tugenze ku kirala kati kansooka eddala gundi gavumenti yaleese ina proposal ku misolo egigenda okuteekebwawo ku bintu ebyenjawulo tubadde mu covid gavumenti erina ssente yagala nti no yeezimbazimba what should I take ku nsonga y'emisolo emipya egikizze kubanga kirabika mbadde mu kibuga nnyo wiiki eno yonna nga bantu bakugera ebigambo biikakati balinanga emisolo gyaki misolo muti mwagala gavumenti ebyo n'essente zinaabayamba okukola amalwaliro n'amalwaliro n'amasomero so ekikanga bbiri kyogereko
ne dokita naye atuwestandiye okusooka katuwe ekifaananyi abantu baffe bamanye bagaziize kubanga lwaki kikubuuzizza wa an economist oli mu kugumyanfuna misolo ki egiteekebwateekebwa okuleetebwa gavumenti eteesa okuwongeza emisolo egya rent gye bayita rental kubupangisa okuva ku 2 ku 100 okutuuka ku 3 ekyo kimu 20% to 30% rental tax ekyo kimu ekyokubiri eyagala okussa omusolo ku data data ku masimu sente ezo zetuteeka ku masimu okusobola okubaako engeri gye tumanya ebifa mu nsi oba bwe mba nkyogera kyekyo nga baagala okussaako bagiyita excise duty ya 12 ku 100 then ereete emisolo buli muvuzi wa mmotoka n'owa pikipiki owa pikipiki ng'asasula emitwalo 5 buli mwaka owa pikipiki then n'ow'emmotoka ng'asasula emitwalo 2 buli mwaka so simanyi bulungi oba wabadde oyagala ntusooke kuwa kifaananyi kituwadde ekyo omaze okituwa ekyo kadde ng'omaze okituwa ebyo mu bufunze kitegeeza ki era kisoboka kitya era abantu banaazisobola era banaazijjawo nga bakola tubadde mu covid kati banaaziggyawo ng'ogamba nti kakati olw'okuba gavumenti evudde mu covid tolina ssente kakati sooka weebuuza gavumenti ovudde mu covid tolina ssente bano ba abantu b'olina okuyamba kuba gavumenti eriwo okulabirira abantu sente ziva mu ffe kakati ffe ate ffe mbadde ng'abikosezza ffe ekisooka ekyokubiri lwaki omuntu yandiwadde omusolo nze nandikitutte nti kyabuwaze kiri mandatory kiba kyabuwaze kyateeka nti ne mu nsi ezaakula mu Europe mu America biki nabo bawa emisolo naye emisolo egyabwe kye batusingako kati nti bwe bawa emisolo giriwo kutunuulira mbeera kuyamba okusinga kutunuulira abantu kubeera bulungi tebakyalina nnyo bino tuzimba ddaamu tugenda kuzimba amalwaliro awo baavaawo ate ffene ewaffe bwe tuba tuwa emisolo ebyo byetusinga otunuulira owulira mukama wange kakati ojja n'oleeta omusolo ng'oyagala guyamba abantu ate wano mu Uganda teguyamba bantu wabula guyamba mayumba amalondemu nti tufunye zite parasites eza economy abanyunyusi aba economy ezaffe nti ojja kuleeta tunulira impact y'omusolo kati tulina emisolo egiribeera direct n'egibeera indirect omusolo oguli direct gwe omusolo gw'owaayo n'okwata mu nsawo nga bwe bagamba nti bodaboda esasula emitwalo 5 oba ow'emmotoka asasula emitwalo 2 nti gukunyigira ddala ate gwe bwe gukunyiga kubanga ojjeemu wewandigendedde n'ogula ku bintu ebirala biri oba oliawo n'okola ne investment somewhere nti kiba kikuimpactinze gwe mu nsawo oyo okifiiringidde ddala kati ate bwe kikufiiringa ne economic development broadly kwegamba nti gw'okiraba wano ng'ekyokusaaga gw'oyagala emitwalo 2 naye ate it cripples enkulaakulana y'eggwanga kitta enkulaakulana kiginafuya n'erimala kati gwe oleese omusolo omwana wa bodaboda omwagalako emitwalo 5 ate asasula ne PSV ndowooza bwe mbasa erabidde giri emitwalo 6 buli mwaka omutakisinga kumpi buli ebeeranga na double taxation nti omugjeeko emisolo emirundi 2 oba oliawo n'okusingawo omusolo guno oguli direct bw'oguleeta bwoti olaba luli edda twasasulanga non-trading license road license nga bazisasula ne gino emisolo buli lwoleeta omusolo nga gunyigiriza muntu kiba kitegeeza nti guyina okubanga gujja tuivate bagwepena bagudduka nebagana okuwa twalinga wano gavumenti okuva ku musolo ogwa road license nga bagamba emisolo bagidoginga nnyo kwegamba emboloka zonna ngo ziraba zirina road license naye nga ate sente tozirabako so ndowooza waliwo enkola ng'ate bo bennyini mu gavumenti
bayishuwinga bazitanga receipts bazita ki emisolo egyo naye ng'ezimu ziyita zigenda malala so nti bw'ojja kuleeta emisolo gino kakati bano abaana ba bodaboda nabadde ntunulira statistics za URA nga bagamba nti every year tuyingiza bodaboda 9,000 mu ggwanga every year kakati mu ggwanga bw'oba oyingiza bodaboda 9,000 olowooza tulina bodaboda nga mmeka mu Uganda kati ekyo kimu ekyokubiri abaana bano PSV bonna bazisasula kyekibuuzo tebazisasula kubanga yegwe ani agenda implementation ani acollecting omusolo ogwo genda kukuba oyimiriza abaana omwana epiki niwe bagikuuna era oli bamubuuza olina permit that is we baba kikomaawo teri abuuza PSV nini emisolo wegiki teekawo emisolo emyangu abantu bajja giwa willingly tuyanziza nja kukomawo tuwunzike kangende wa Dr. Miriam Matembe senior citizen mu ggwanga lino mukyala w'amaanyi nnyo nali mpulira ku byafaayo nga binyumira nnyo ebyafaayo bye ndowooza nja kwongera okusoma akatabo kali ennaku ezo kuyafulumya akata ku byobufuzi NRM bwetambula nakasomako naye njagala nkamalayo nnyo analysis naye gwenga former MP omukulembeze w'abantu emisolo gino emipya ekifaananyi kirimba nti baagala kuwa misolo kyenkugamba kyenkulopera tetibagala kuwa misolo bayomba buyombi kankubuulire nga tegwe nga nina okutambula gavumenti kugamba abantu mu nsi twandibadde twerabirira nga buli kimu kyonna tukyekole naye kubanga tetusobola kubikola ng'abantu individually ono ayagala kukola kino oli akole kiri ono azimbe wano onakole ki kugamba byalabika tebijja kukola kwe kulaba nti tulina okuba ne government that's how governance came up tube ne government tube ne order tumanye nti ebintu bikolebwa mu order ne tugamba government tujja kujiwa obuyinza bwaffe etujjeko sente zaffe planning ebyegenda kutukolera sente ezo egenda kuzikozesa nga bwe planinze bwegenda kutukolera era kyova olaba omulimu ogwa gundi ogwa parliament kwe kulaba nti yeteekwa kukola bajeti ekolektingwa etya ejja kukozesebwa etya bajja province appropriation egenze etya kubanga abo bantu baffe tuba tubalonze mu democracy enungi muba mwerondedde abantu bamwe si bano bemugula bana ba Uganda bebagula buguzi ne bavaayo ebikwangala kugamba kakati ne bateekako abantu abo bebajja kugereka ku set the misolo gye tugenda kusasula kudependinga situation nka kweri nebye bagenda kutukolera kakati ne bateekako emisolo eyo parliament nejja approvinga ekigendererwa nti sente ezo zakutuweereza si zaabwe tubawo obuyinza bazikollecting bazikozese kutuweereza amalwaliro amasomero amazzi kubanga munayinza kubanga kuteeka wano oluzigo oluteeke wano mutaka wano muyombe wano biki n'olwekyo wabawo government fena tube governed properly okiraba kati tuwaayo tukkiriza batwale sente zaffe kubanga bagenda kuzitukozeseza n'olwekyo omusolo is a right thing nga bali bazitwale bazikozese nga bwe bagenda kubaweereza era kyova olaba abantu ba Bungereza eyo abebwerayo wa Europe wa Netherlands nowe bawaayo emisolo gyabwe nga beyagalidde kubanga emisolo gino bwe bagiwaayo ze services ze bafuna balina insurance balina amalwaliro balina buli kimu kyonna kuva ku misolo eyo ate bakauntinga tutuzikozeseza bwe tuti naye za Uganda wano okuzifuna ng'okugyayo sente nga corruption obubbi bwonna gavumenti okuba kwonna kugituuse maximum n'abantu bonna bo mu leadership bonna babbi kugamba zine sente zaffe lwaki Abannayuganda zibaluma kubanga bamanyi bwe zigenda zakubibwa olaba mulago bwefaanana olaba amalwaliro gonna mu Uganda ate nze ekisinga wagenzeyo ddi kakati nze kankubuulire ekyo kigambye nti gavumenti tesanye kusaba emisolo esanye kugisaba kubanga emisolo gyakutuweereza services zaffe naye ekizibu ekiriwo bwe tujja ku emisolo
tebatulabirira tebakola ebyo bibazitwalidde ekyo kizibu nnyo ekyokubiri nze kyembadde njagala kwogera olwaleero ekinduma nnyo ne gavumenti eyaffe eno nze bagamba nti nze njikyawa sijagala saagalira ddala ebibi byekola njagala behaving nga government sendala kakati olaba tuyise mu covid ebintu byonna ebitubadde mu covid babitegeera amasomero obwavu emirimu abantu bonna gye bali bonna tebalina ssente gavumenti nayo nga bwetalina ssente nga bwegamba nti ezinoonye mu ffe ffe abeezinoonyamu ffe tetugize ki tetuziina naye ekizibu ekikuluma kwe kulaba nti sente zaffe bazikozesa ebitali bituufu njagala kukugoberera baali balaba tuli mu covid yonna gye twayisamu sente meka ezayita mu kaluulu nga bagula bululu empitirivu zonna ezitasoboka kankubulire kakati ezo tezakomaawo bwe bamala kugula bululu kakati ne balwoka ne kati nawulidde nti billions of money zebagenda kuba past leaders abaliko abalembezi Museveni yabayitanga swine zizo kakati lwaki abajjukidde kubanga waliwo enfaanana bwezze n'alaba nange ejja kubyetaaga kiki nnyo kati nenebuuza ezo zonna zebagenda kusasulawo ate tebakomaawo ne bagamba twongereyo constituencies ba members ba parliament beyongedde mu biseera bya covid n'oyongera members ba parliament era gwe lindako ne councils nezeyongera simanyi district simanyi biki lindako kati bagenda kunoonya na cabinet nawulidde ngubagala kulonda na first vice president ne second vice president gwempulira byogera ebyo byonna bya trash ebyo byonna government erimu amagezi etegeera erumirwa abantu eyategeera covid nti covid ina kyekoze ku bantu kati yandibadde ekola prioritization of za programs zayo okutundira ebintu ebikulu ebisooka human beings for instance tuli ku radio ya family tuli ku family tv nze singa ndi mu government omu ekigambo ekyasingayo kosibwa institution yasingayo okukosibwa mu biro bya covid ye family family violence neyongera abasajja ne bagoba abakazi ne babakuba abaana abawala ne bafuna embuto balyawo tebalina gye baraga kati family ziri eyo zifa eyo munda nandibadde ndukinga into family nengamba nti family tugiwe priority Tulabe family zo mu Uganda zimiridde butya lwaki nfocusinga family kubanga institution zonna kebe church kebe politicians bava mu family family bwebe yononese ine naku traumatized mu ngeri gyeri mukati nga government tejifudde ku kulaba nti family is prioritized and see what happens to the children, what happens to the families, what is happening kubanga ye bana chalingira bajja ku taking over responsibilities endara kata oboragawa ne kati bo nanka priority yabwe bakiteeka ku parliament babo bali Kyankwanzi njagala kubuuza Kyankwanzi eyo ye bagenze simanyi nguba training ba members ba parliament ba training parliament yona oba ba training kitundu esente ze bakozesa zavaawa ezo sente ze bakozesa Kyankwanzi nguba Kyankwanzi is a school of leadership in this country ne wali olabye patenda legendayo wali olabye abalala ba leaders abagendayo ezo sente ezimba Kyankwanzi esasura Kyankwanzi school of leadership ziva misoro jaffe naye bwe tutuuka ffe Kyankwanzi si yaffe Kyankwanzi ya NRM party kakati zino sente zonna ze bakutte mu 3 weeks baba wa mmere babasuza babasomesa byakola ki byakujja wano babagure bakubere member parliament speaker we bagara babagure bateke ba ministers be bagara ebitatu gasa byonna teryabyogera bali eyo basirise Kyankwanzi esente ze bakozesa Kyankwanzi zani fete twasasula misoro esente zonna ze bakozesa ku NRM only kankubulire genda mu bano ba interest groups bonna ba workers abona NRM ba elderly abona NRM bani bonna bwe bivayo ba youth ebyo byonna ezo systems zonna sente zitiromo zonna zigenda mu NRM members bokka awo Ugandans abalala bafuna ki why should any Ugandan atari NRM lwaki yansasudde emisoro yanziza nenga Tom kwenda chikemu tuunzikire ddala kubanga akadde katutte kwekyo tuwe solution gwe ng'omugumbye enfuna nga government yake estobeddwa nayo eri mu katu tena bwe kikola yagala sente international community nazo zatabukira batandika tutujja bawamu
mwine beje mutazanyemu democracy mungeri tali yavunaanira so waliwo obunyiivu so kati gavumenti gy'amagezi mudakika emu nga mukugulu sibula n'okusibula nze nno nandibadde ndowooza wakadde katututti nti bw'aba mulwadde abadde ku kitanda bw'aba aziddwa ewaka ate temutandika muteekako buteesi pressure twagala nga mulwadde baba kyolina okukola omulwadde oyo kumujjanjaba mpolampola muwa byakunywa tubadde balwadde mu biseera bya covid kyetuyiseemu n'okukivunuka tetunaba kivunuka we are still recovering kakati ate otugamba nti ate mumpe olinga atayagala kumanya gavumenti ennungi yonna gavumenti nze simayo batukyalina n'abantu abalumirwa amawanga gaabwe enakola kikati atulesi mu kiseera kino yandigenze n'enteekateeka zebadde erina mu tosobola kugamba ate biki ebikyuse kubanga osuubira ocollectinga 22 trillion osuubira ocollectinga that is the projection gye balina mu emisolo gye bagenda okukuŋŋaanya ku luno 22 trillion basuubira ocollectinga biliyoni 4 mu gino emisolo gye baleeta gye baproposing okuleeta naye kakati sente zino ozijje mu baki nga bw'ogamba rental tax omwongeza by 20% ng'ebizimbe byonna bikalira bukalizi osuubira nti onoozifuna kubanga ono asasula okusinziira abapangisa kye bamuwadde ye kyakuwa tewaliwo sente engerekeze wagerekera kizimbe nti ayo kyakyawusi tugijjako sente bweza zocollectings mu batenansi bo naawe ziye percentage gyokola ki gyosasulako kati bwe banga badduse mu kizimbe gwe so baleme kulowooza bulowooza nga tebadabye byawano kutunula ku byewala so government zaffe nze nkikubiriza baleme nnyo kubeera baluvu kubanga baluvu greed anti tuvudde kukolera abantu baffe ne tudda kwekolera fenga abantu baffe mwenna mbebaza abatulaba abannakalagala mbategeeza bakansala bange nkyanja kuba meetinga mwenna saa mwenda mwategedde otugenda osinkana for the first time tubeeko bye tugayagaya neyanziza neyanzige ng'omukugu mu byenfuna abali kubanga otutemedde emisolo egyo olina okutambula dokita tuwewe kagamba kakasembayo ate kansabe producer nyambe akasekendi ensonga y'amaka eyo obeeka akagambo kotusibirira nga ffenna abafumbo n'abaana n'abazadde kubanga awo bintu bikulu ku nsonga y'amaka nsooka kwogerako nze nga bwomanyi amaka ngaagala nnyo naye bambe nago ebiseera bya covid bino amaka mangi gafudde era sikugamba nti gafudde kati naye covid kyekoze etulaze byetumaze ebbanga nga twogera domestic violence obuki obutabanguko mu maka bweyongedde obutabanguko buli mu maka bubaddewo bubeerawo naye kugamba edda twabyogerangako naye kati byali bifiireyo naye covid bwe yazze neyeraga buli kimu kyonna neyeraga nekiggula maka gonna negaguka ne bamanya biki ebifa mu maka n'olwekyo nze njagala omulanga gwenkubira banange mu maka gamba nti amaka gano agatali mu Yesu nze ekirala nandibagambye ki famire Katonda yateekako obufumbo blessinga n'agamba muzaale mwale mutambulire mu kkubo lye nze njagala kukuba omulanga bonna abakyala bagenze mu politics abo abalala balemu amaka ne balwana n'abasajja baabwe kubanga politics bo bafunye obuyinza bafunye sente ezisingako anti baabo bapya kati baze bajja kubanga balina sente ezisinga z'abali nze njagala kubabuulira nti ekyokubeera mu bukulembeze era abakazi okubeerayo tukyagala nnyo era okubeerayo tekitegeeza nti amaka gafa kubanga nze ngayinaku experience sirowooza nti waliwo omukazi omukulembeze yasingayo okuba taafu ne bagamba yiba nange yono matemba mumanaginga atya amusobola atya naye tumaze emyaka yaffe 45 obufumbo ndina baana ndina abazzukulu ndina nga ntambulira ani mu Yesu n'olwekyo nze mbagamba Yesu era ng'amaliriza
ngamba njagala government nga bwenkigambye efocusinge ku family kubanga families ziri bubi nnyo priority zaabwe simanyi bwe baziina ne let them put building of the family moral fabric n'okubayamba bye banayitamu kati ng'amaliza nga ngamba nze ebya Uganda nga bwembera bakati naruno olutalo kati olw'okulonda sipiika gwe wali owulidde ku parliament omwo olutalo olw'okulonda sipiika lutuusaawo kugamba ekyo kitegeeza level y'omululu oguyise eki kugamba level y'omululu kati bonna abakulembeze be balonze abasinga obungi mu Uganda basingirayo ddala sijagamba nti bonna ekibaleese sente bazze ku sente kati kyova olaba emisolo batandise okugitegeka ezo sente ezisinga obungi zijja genda kubo fwe baagala tusasule emisolo obuyumba bwe tulina babwongeza emisolo bo bafune amamotoka amapya bo bafune sente nyingi kugamba hope essuubi nze essuubi lyange nga Miriam Matembe mu government ne ba leaders ba Uganda teririyo n'akatini terisobola kubaayo kubanga mbiraba bulabi wabula essuubi lyange lyenjagala abannayuganda bateeke essuubi nabo bateeke mu Katonda Katonda ogwo omulaba moto yaffe is for God and my country era singa naffe tuweereza Katonda ne tumugoberera nga bwa ayagala tumugoberere atununulayo nze kankubuulire era yajja kutununulayo naye amaaso gateeka ku bana abakulembeza beeyongedde omululu beeyongedde buli kimu kyonna temuli tusabe Katonda waffe atukume mu family zaffe atukume ng'abantu tumukaabire kijja kuba lumu atununuleyo abalungi abatuliriza bwetu programu etambudde era nga ku seti mbadde ne mukadde waffe Dr. Miriam Matembe akasobola okubanga atemera ku nsonga nga bwaziba nga senior citizen twebaza maama okujja era tusuubira nti n'olundi tunakuyita ojja kusobola okudda nate ozimba eggwanga lyo era nga byembadde nkugamba kutayawula bya politics era nkya ngenda Rubaga kubulira enjiri Mothers Union Day okembulira abantu amaka bwe balina okugayisa amaka gaabwe nange nzikirizibwa okugira kugenda buyagala abami tukirizibwa oba ati era ngenda kubulira Mothers Union mu church bwe mala njogere ne couples abami n'abakyala enjiri gye balina okutuyanzize mbadde economist omukugu mu nsonga z'ebyenfuna mukadde waffe Thomas Wabuga temukulembeza okuviira Kalagala songa bwetu programu etambudde wano ku kamera nkozi munange Jona Jali atukoze buli okulaba nti ekifaananyi kibadde clear mu control room production transmission mukadde waffe Banta mulimu abeerayo okulaba nti ebintu abikwasaganya mu administration wano esookerwako mukulu Ronald Kivumbi abaayo ensonga zino ziba nnungi department zonna zikoze obuvunaanyizibwa bwazo so ate tugenda ku ludda luli Facebook Twitter and whatever mukadde waffe Santos Tony ensonga naye agikwasaganya so kiba nti bwe tubeera ku YouTube kitegeeza nti aba bikoze ku ntiko mukadde waffe Amos Mwesiga atukoze bulungi okulembera nze nsigadde era nkyali omuliga Selviri Pogoli fembere bulungi mweraba